Lero mbose, ekwatagana n'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya, tukuletedde Eddie Mirengo, ng'ono y'omu ku baasooka okwenyigira mu lutalo olw'okulwanyisa okusaasaanya akawuka e Rakai, ewaasooka okuzuulibwa omuntu eyafa akawuka mu mwaka gwa 1982. Mirengo mu kiseera kino yakulira enzirukanya y'emirimu mu kitongole ky'obwannakyewa ki Rakai AIDS Information Network RAIN mu bufunze, nga kino kiruubirira okulwanyisa akawuka ka mukenenya okusaasaana e Rakai n'okubudaabuda abakalina. Nga tubulidde olutalo lwe bayisemu mu kukalwanyisa okuviira ddala mu biseera ng'ekyali kiruma abantu tekinnamanyika. Idi Amin yali agenda mu lusanvu munda n'agamba nti waliwo obulwadde obuzze obuzinze eggwanga obukunyuula enviiri. Obulwadde bwali bungi mu bantu nga bafa obutamanyiddwa gye buvudde. Naye ng'ate ne mu community tewaliwo ofuna amawulire matuufu. Tewali amanyi kiki kibuleeta. Agamba kyali kizibu nnyo okuziyiza okusaasaana kw'akawuka mu myaka egy'ekinana kuba abantu baasooka kuliyita ddogo eryasindikibwa bannaabwe okuva e Tanzania. Ebirukumi mu kasensero nga bagamba nti babba mukene, babba abakerekwe. Kakati ebintu ne byetabulira awo, naye ng'eno obulwadde butuyingira butusensera. Agattako nti gwajabagira mu kugezaako okuvumula lye bayitanga eddogo nga basawo b'ekinnansi basala famire yonna emisale nga bakozesa obujirita n'ebintu ebirala ebyogi. Kakati omuntu bwe yalowoozanga nti twali banno ekizibu katwetangire, ne baleeta ate omusajja abawe eddagala, ebintu byabwe ne babikukumba byonna, ne babibba ne babitwala, ne babasala emisale, bwajjamu eno ejirita bwezzamu ono, bwajjamu ono bwezzamu eno. Kati obulwadde bwatambulirawo. Mirega agamba nti abantu obutamanya kibaluma n'okubulwa obujjanjabi kyaleetera nnyo obulwadde okubuna ebyalo n'okuleka amaka mangi nga gafuuse matongo olw'abaagalimu bonna okufa. Kyokka agamba nti ye ne banna abalala oluvannyuma lwa gavumenti n'ebitongole ebyaliwo okuzuula nti ekyali kiyita abantu e Rakai kaali kawuka ka mukenenya, baatendekebwa okubudaabuda abantu n'okubasomesa engeri gye kakwatamu n'okukeewala. Oluvannyuma nga tumaze okutendekebwa nga tukugusa nga bakansalaze AIDS counselors. Twakomawo RHSP ne tugaba mu centers 8 mu district yonna e Rakai. Agamba nti kino bakyakikola n'okutuusa kati era nti kyagatta ettoffaali ddene mu kulwanyisa akawuka okusaasaana. N'enyumiriza ekikulu nti amaanyi gafudde gafudde bwereere. Abantu bagoberera obulwadde babutwala nga kati obulwadde obulala. Bakuuma amateeka gaabwo, abantu balya bulungi, beerabirira, bagoberera amateeka. Era banyirira tebakyafaanana nga bali. Akusigidde ekifaananyi sirimu bwe yasooka okuluma abantu n'ebituukiddwako ng'agamba nti kiri yadde yaddeko. Naye olwaleero bw'ogeraageranya bano bwe baafaanana n'olwaleero services ze tufuna mu gavumenti, mu malwaliro n'ebitongole eby'enjawulo, abantu nga balya bulungi tebakyali bwe bati. Kino kye kirungi ekiriwo olw'ebitongole ebizze n'amaanyi gavumenti geetaddemu okujjanjaba. Asimye gavumenti na buli muntu alina kyakoze mu lutalo luno, kyokka n'akuutira abantu naddala abavubuka okwekuuma. Olw'okuba abantu balowooza nti obulwadde bufuuse nga bwajjenje ate tebakyabuteekako mulaka, tebakyabutunuulira nnyo. Naddala kati COVID bwe yazze ate COVID naye n'akusaanikira. Naye era nsaba bwe baba baleeta emmere reliefu nga bwe bayamba, bwe baleeta emmere gavumenti bw'ereeta emmere, n'abantu bafa bali positive babajjukirenga. Muliyo wa John Bosco yakusakidde kulire lino ku Lwabukedde TV.